ekitongole kya Bambega ba police ekibuli kisombaka wa parliament akikirira Aringa South Alione Audria agenda abeko byanyonyola ku misango giyaza kubebyo kwelinda sabiti yewedde. Ombako ono Alione ku ntandikwa ya sabiti yewedde yava mu mbeera n'atujje ngumi omusirikale Alex Senge mu kulonda abaka abakiikirira Uganda mu parliament ya East Africa okwaliwo ku mu parliament gye buvuddeko. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Nanga agambye nti ombako ono asuubirwa ku kitebe kya polisi ekibuli ekya Bambega olunaku lw'enkya ku ssaawa nnya ez'okunkya era singa ataagendayo wakuteekebwako ebiwandiiko amulabako amukwate bamuyige buyizi. Ebbaluwa eno yaweerezeddwa ku mitendera ng'eyita mu ofiisi ya Right Honourable Speaker wa Parliament. Honourable Member wa Parliament ono yeeyisa mu ngeri eyali etabulatabula okulonda. Ono yafuna essunguyira ery'amaanyi ennyo n'alumba osi owa Parliamentary Police n'alyoka mbeti konde ekyamaanyi ku kutu n'amutuusaako obulumi awatali nsonga. N'olw'ensonga eyo tumuyise yeyanjule ku kitebe kya CID atunnyonnyole kiki ekyamuviirako okubba omupoliisi ono ekikonde ku kutu n'ekigendererwa. Ebitongole ebyokwerinda omuli poliisi n'amagye weewulira bino nga bikyalemeredde okwata abakwata mundu abana abalabwako mu katambi nga banyaga munnansi wa Pakistani omusuubuzi oluvannyuma ne bakuliita n'emmotoka ye nga era bano nga kuno kwaliko kwaliko n'abaali bambadde ebyambalo ebyefaananyiriza ebya UPDF. Mu mbeera y'emu n'eggye lya UPDF mu Rwenzori West liriko abantu mukaaga belikutte banyonyola amayitire ag'emmundu eteeberezebwa okukozesebwa okukola olulumba ku bantu mu bitundu by'e Rwenzori. Obwakabaka bwa Buganda butongoza sabiiti ya bulungi bwansi y'omwaka guno ng'ogumu ku mikolo egy'okuzza olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu ne bulungi bwansi ne busaba bakulembeze ku buli mutendera okunyikiza enkola eno mu bantu n'okutumbula embeera z'abantu n'okuleetawo enkulaakulana. Bw'abadde atongoza sabiiti ya bulungi bwansi ku ssomero lya Kireka Hill SDA Primary School mu disitulikiti ya Wakiso, omumyuka asooka owa Katikkiro w'ekitiibwa Professor Haji Twaka Wansi Kigongo agambye nti abakulembeze basaana okujaguza nga sabiiti ya bulungi bwansi nga babuulira abantu engeri gye bayinza okwekolera ku bizibu ebibasoomooza omuli okwerimira enguudo, okusomesa abaana n'okutumbula ebyobulamu. Ekitiibwa Twaka Wansi era alabudde abamu ku bantu abongedde okutyoboola obutonde bw'ensi nga abalya ebisolo by'omu nsiko n'ebimu ku miziro gy'Abaganda ne beesombera endwadde nga balaba. Enkola ya bulungi bwansi gye tuliko gye tutongoza olwaleero sabiiti eno, enkola eyo yaffe era tugattako ne kitugamba munno muki mu kabi byonna bisimba omulandira wano mu Buganda. So okuva edda n'edda abantu ba Buganda bettaniranga nnyo enkola ya bulungi bwansi. Awo nno nja kukubiriza abakulembeze baffe, gavumenti ya wakati, feffe nnyini, gavumenti emengo, bannaddiini, okunnyikiza nnyo eri abantu baffe okubalaga ekituufu nti bulungi bwansi ddagala tugenda tutaasa ebintu bingi. Saabawuliriza obwakabaka era minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu bwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti essira bagenda kuliteeka nnyo ku kusimba ekibira kya Kabaka mu buli ssaza ng'ogumu ku mikolo egy'okujaguza n'okukuza olunaku lwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu bataasa obutonde. Bwe twogera ku right to life, right to a clean environment, ebyo byonna ebikwata ku bulamu nsonga ziri mu mateeka. N'olwekyo abatyoboola obutonde bw'ensi baba batyoboola amateeka, batuyobola ssemateeka kuba ne mu ssemateeka mwekiri era n'eddembe ly'abantu abalala. Ndi musanyufu okukitegeera omulimu gw'ekibira kya Kabaka gutambula bulungi, buli ssaza limaze okutegeka wagenda okusimbibwa ekibira ekyo. Minisita wa bulungi bwansi ettaka n'obulimi Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja Nkalubo asabye gavumenti ya wakati okuteeka mu nkola amateeka agateekebwawo okukuuma obutonde kiyambeko okutangira ababutyoboola. Nsaba gavumenti amateeka saabawuliza gaatugambye nti gye gali gateekebwe mu nkola. Mwalabye omuntu eyaddayiwa mu lubijja ettaka eringi ennyinji lubijji bamumalawo baagobya abatakisi kyokka ate oyo yaleese birole 20 n'ayiwaki ettaka. Entebeke katabi baayiwa ebiyinja mu nnyanja Nalubaali.
Musabiti eno Obwakabaka bwakukulemberamu okusomesa abantu ku nsonga z'amateeka wamu n'okusimba ekibira kya Kabaka emisomo okusimba emiti n'ebirala. Mokutongoza sabiti ya bulungi wansi omwaka guno abantu babene basimbye emiti mbife by'enjawulo omuli ku lubiri ekireka wamu ne ku stage y'ebirole ekireka ne ku somero lya SDA ya Kireka SDA Hill Primary School. Bulinge na kuzumwezi munano mwezi ogwe 10 Obwakabaka bukuzuna ku lwa bulungi wansi ngomwaka guno na kuno lwa kuzibwa ku mulamu ogamba nti tunyweze enkola ya bulungi wansi olw'okukuuma obutonde. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lya kutuusibwako. Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Singa omuntu akuwa obuyinza okumukiikirira kyokka n'afa tusobola kugenda mu maaso ng'okyamukiikirira nga munnamateeka Kasimu Ssekalema bw'annyonnyola. Omuntu awadde omulala obuyinza okumukolera ku nsonga ze oba kye bayita powers of attorney gamba nga ezikwatagana ku ttaka oba ensonga yonna mu mateeka yalibadde yeetagisa nnyini kintu kyekolera ku naye nga tasobola kubeera ng'akyekolerako mu kiseera ekyo. Tasola kubeera nga yeesigama ku powers of attorney ezo okukola ebintu oba okusayininga empapula zonna oluvannyuma lw'okubeera nga amuwadde obuyinza obwo afudde. Yavuganyako ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga Joseph Kabuleta atongoza ekibiina ky'ebyobufuzi Ekijja akitumye National Economic Empowerment Dialogue NED nga kino kigendererwa okwongera okugusa ebigendererwa by'ebyobufuzi. Ekibiina ekya NED nga kibaddewo okumala omwaka mulamba nga kiri mu tuluba ery'ekisinde ky'ebyobufuzi. Kaakano kyegasse n'ekibiina ekirala eky'ebyobufuzi kiyitibwa People's United Movement okukola ekibiina ekimu nga Kabuleta ye pulezidenti waakyo. Ekibiina ekya NED kitongozeddwa ku ofiisi zaakyo e Bugoloobi mu kibuga Kampala era ng'onoomukulembeze w'ekibiina ekya People's United Movement Shadrack Ogemba mu butongole awaddeyo ofiisi eri Kabuleta ne ttiimu gy'agenda okukola nayo. Okutongoza ekibiina kino okuzzeewo oluvannyuma lwatawamiruka atuuziddwa wakati w'ebibiina byombiriri mwe bakoledde ssemateeka omujja agenda okukulembera ebibiina ebyo kaakano ebifuuse ekibiina ekimu wamu n'okukyusa erinnya ery'ekibiina ekyo ery'ebibiina byombiriri n'okulonda pulezidenti omujja ne kabineeti ye. Pastor Joseph Kabuleta yavuganya mu mwaka 2021 yafuna obululu 43,000 n'akola obuwuzi 44 ku buli 10 mu bululu bwonna obwakubwa mu ggwanga lyonna. Pastor Kabuleta ategeezezza nti ekibiina kye Ekijja ekiruubirirwa kyakyo kwe kwongera okubiriza abantu berwaneko naddala okutaasa ettaka lyabwe n'ebyobugagga eby'omu ttaka. Kalaza z'ekibiina ekibaddewo kiri zibadde black and white ne tusalawo ezo tuzisigaze kati badde baide akabonero akalala ne tukakyusa ne tusalawo tukozese kasooli kubanga kasooli yayogera ku eggwanga lyaffe nga bwe tusobola okukyusa embeera y'abantu nga tuyita mu by'obulimi kati ne tuteekawo wano wansi NED kasente mu nsawo kati ffe kye tutambuza tugenda kuteeka sente mu nsawo tumanye engeri y'okuziteekamu n'olw'ensonga eyo olunaku olwaleero tutongozza NED ng'ekibiina ky'ebyobufuzi. Mutamiruka atuuziddwa olwaleero. Bammemba era balonze Evelyn Lakel ng'omumyuka wa pulezidenti ow'ekibiina kaakano ekiyitibwa NED songa Odaka Asman ye ssaabawandiisi w'ekibiina ate Muzeyi Shadrack Ogemba abadde akulembera ekibiina ekikadde kaakano y'akulembera olukiiko lw'abakadde mu kibiina. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gye yune okuva mu Uvrage Ebanda. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abazannyi abatasukka myaka 17 ya Uganda Cubs etandise na buwanguzi mu mpaka za AFCON Under 17 qualifiers bw'ekubye Burundi goolo 4 ku bwereere. Empaka zino zitandise lwaliro mu kisaawe kya Abebe Bikila Stadium mu kibuga Addis Ababa ekya Ethiopia. Goolo za Uganda zitebeddwa Alex Yiga atebyeko goolo 2, Arafati Nkola ne Richard Okello batebyeko goolo emu buli omu. Uganda Cubs egenda kuddamu ng'ezannya ng'enda kusomwezi mukaaga omwezi guno
okuzanya ne South Sudan iranga Uganda bwene wangulo mpira guno ejja kwesoga butelevu omutendera kwa semifinal. Ensi bbiri ezinatuuka ku luzannyo lwa kamalizo zigenda kukiika butelevu mu mpaka eza kamalirizo eza AFCON under 17 ezinabeera mu Algeria omwaka ogujja 2023. Ebyo nga biri bityo, empaka za Premier League ebongereza zidamu okuzanyibwa ekiro kino n'omupiira gumu nga Leicester City egenda kutunka ne Nottingham Forest ku saawa nnya ez'ekiro. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo, gakolebwa Uganda Bati. Indonesia n'okutuusa kati ekyali mu kyobeera olw'ekikanga bwe kyagudde mu kibuga Java kikakasiddwa nti abawagizi b'omupiira 25 be baafiiridde mu kisaawe nga kuno kuliko n'abaana abato 32. Mu mupiira ogwakaasa mmeme ogwazanyibwa ku lw'omukaago oluyise, ttiimu ya RMFC ng'ettunkane ginaye ya Pasebaya Surabaya omupiira gwagenda okugwa nga ttiimu ya waka ya Arema egwangudde ne goolo 3-2. Isanyu lyabuutikira abawagizi ba Arema bonna ne beeyiwa mu kisaawe ng'omupiira guwedde. Poliisi mu nkola ey'obujega yakutta omuko ogubalagala n'egumansa abawagizi b'omupiira ababadde bakyacyanky olw'obuwanguzi, akavuyo we kaatandikidde nga buli omu alwana okufuluma ekisaawe okwerinnyalinnyawe kwavudde abantu ne bafa. Waliwo n'abalala basukka 350 abakyapookyezza ku bitanda mu malwaliro olw'ebisago bye baafunye mu kwerinnyalinnya kuno nga badduka okufuluma ekisaawe. Amavanyuma agavaayo, gavumenti ekiriza nti poliisi yavuddeko akavuyo mu kisaawe era we twogerera ng'omuduumizi wa poliisi mu kibuga Java agobeddwa ku mulimu n'abasirikale 8 be yaduumidde abaakulembeddemu okutabangula ekisaawe nabo bagobeddwa. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chaba Safama gaganyo. Mu mawulire ag'empona, poliisi ekutta omukazi owakasunguyira eyatemudde muliraanwa we mu bugenderevu ng'olutalo luva ku kapa. Ekikanga bwakigudde mu kibuga Santa Ana ekyessaza California mu Amerika, omukazi bwavudde mu motoka ye n'agwa omusajja mu malaka ng'amuteebereza nti abadde agenda kutomera kapa ye. Amawulire gategeezezza nti ababiri bano baasoose kuwanyisiganya bisongovu, omukazi yalabye taamaleeko kwe kudda mu motoka ye n'asinziira n'atomera omusajja n'amutta olwa kapa. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Sabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald Mwina Mutebi II asiimye makage yazimbira omuzira wa Buganda Angelina Nabakooza ensambya mu ggombolola ya Mutuba gumu Lugusuulu musaza Mawogola akafuuka ekijjukizo okujjukirira nk'ebyafaayo by'omugenzi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.